Real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702-900076 or 0783-047785. Alternative Digital. Real issues, real talk. Have you held a peaceful demonstration by holding a placard or won a shot communicating about injustices? Is it a speech about rights? Are they for women, children, youths, people with disabilities, elderly, environmental or lands? Do you know you're a human rights defender? Are you threatened, harassed, intimidated, illegally arrested, detained, tortured or imprisoned as a result of defending rights? If you have experienced any of the forementioned, please reach out to National Coalition for Human Rights Defenders Uganda for assistance on their toll-free number 0800 100 250 or visit their offices located in Ntinda, Kampala, Semawata Road. Defending rights is constitutional. Please don't shy away. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Have you read a book that makes you want to shout the title from a rooftop? If you haven't, then here is that book. The Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government by retired Justice Professor George Wilson Kanyehamba. Renowned Kenyan jurist and panelist Professor P.L. Olumumba and many other amazing speakers will grace the event. Do not miss the book launch on March 26, 2021, 2 p.m. at Imperial Real Hotel. The ticket comes with a book, all this at just 200,000 shillings. Call 0702 9076 or 0783 047785 to get the book or follow up on the launch. This event is organized by Alternative Digital in partnership with retired Justice Professor George Wilson Kanyehamba. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Digital etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs.
as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative TikTok. The Alternative TikTok. Real issues, real talk. Eddakiika ziri 11 ezakaita ku ssaawa emu yakawungezi ku lunaku olwaleero olunaku lwa Monday ennaku z'omwezi ziri lumu mwezi gwa March omwaka 2021. Ambabuuzako era ndi musizeke okubanga mutulaba amanenze omumbejja Luwedde Lilian era nga eno ye voltage masanyalaze gennyini wooli bwennyini we gasinzira ate nago okubanga gakuyitamu. Twogera ku bintu bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga, twogera ku nsonga z'eddembe ly'obuntu, twogera ku nsonga za advocacy na byonna bingi bye betwogerako mu voltage. So nkwaniriza era tulakkalira n'olunaku olwaleero tugenda kubaako ne betuyiga bingi nnyo eby'enjawulo. Nkujjukiza nti buli mugenyi gwe tuleta mu studios abaako n'ekyokuyiga ekyamaanyi. So tulakkalira tugenda kubanga tuyiga lunaku lwa Monday kujjukiza nti guno mwezi gwa kusatu mwezi mupya. So omwaka tugutambuza mpola mpola naye nga tugenda kubanga ensonga zonna zonna tuzikusa bwe tunatuukira mu December nga gwe alina plans ze waliwo n'ez'omwaka emunange ng'ate omaze okubanga ebimu obituukako kuba si kyo ne byonna tosobodde kutuukako ojja kubanga ate obaako at least half wobeera obitwalaganyiza gwe yabiwandiika wansi ddayo weetegereza olabe nti mwaka bwe gwali gutandika mwezi guno na planning akola ki oba kikye nali planning okola mu mwaka guno okitandikeko nga obudde bukyali. Bw'owulira akadde kano nga kakona bwe katongo manya nti tutandise era tusimbudde mu studios nyinamu omugenyi waffe yatuuse dda omwami Kyaguba Robert Katongole agenda kuba tubuzaako maaso awo awamu n'omwami Mayanja Robert agenda kuba nga atweyungako mu ddakiika nga 2 oba 3 agenda kuba atweyungako mu studios naye nga tugenda kuba nga tukutwalira ddala butereevu mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. Nkujjukiza nti programu eno ebeerawo olunaku olw'Emmande n'olunaku olw'okutaano ssaawa ebeeremu eyakawungezi mpaka ssaawa 3 nga twogera ku bintu bingi nnyo ebiba bigenze maaso mu ggwanga naye nga nkujjukiza tetuli ku TVs eza bulijjo wabula osobola ogenda ku Facebook page yo The Alternative Uganda lyerinnya eriwo typinga mu search engine ojja kubanga page yaffe ogiraba bulungi ate ogilaikinge era otufollowinge bulungi nnyo nnyini ddala onyige n'akadde ka notifications nti buli bwe tubeera live ofuna message ekugamba nti tuli live n'olaba biki bye tuba tugenda okwogerako bagenyi ki be tuba tulese mu studios mikwano mwebale nnyo mwebalira ddala mwe abakomentinga bannange mukola omulimu gw'amaanyi nnyo nnyo tusiima era tusiima bwongerwa abakomentinga bannange n'akalala kenjagala obagamba nti abakomentinga tukozese olulimi ffenna lwe tutegeera olulimi oluvuma si lulungi oli bwabanga awagira ekibiina gwe kyotawagira teguba musango tewaba nsonga lwaki ate oba olina okumuvuma oba okumuyisaamu amaaso tukwataganire wamu ate tubeere nga tuzimba eggwanga yaffe nga tulitwala mu maaso. Olunaku lugenda kubeera lwakutaano ennaku z'omwezi zigenda kubeera 26 omwezi guno gwe tulimu gwennyini ogwokusatu Professor ate nga Dr. George Wilson Kanyihamba agenda kubanga alaunchinga akatabo kano kayitibwa Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government ke katabo kagenda kubanga alaunchinga ku lunaku olwo era nga tickets wasigaddewo ntono nnyo olwa COVID-19 abagenyi tebagenda kuba bangi wabula only 200 guests bebasuubira okubeera nga ate ba-attending omukolo ogwo. So wekwate tiketi yo ng'obudde bukyali oleme okubeera omu ku banaafikira nga ate ebibiri bye balina okuba nga bayingiza oba abalina okuba nga ba-attending omukolo biwedde tickets zisigaddewo ntono. So wekwate tiketi yo ng'obudde bukyali oba okube ku namba eri 0702 9076 07029076 namba gyosobola okubeera ng'oyitako ate obukinga tiketi yo mu bwangu obw'ekitalo olime kubeera nga ate osubwa omukolo agweno munnange bw'obanga oli mulwanirizi w'eddembe ly'obuntu oyagala kukola peaceful demonstration naye nga
atomanyi wakutandikira amunage nkwanjulira bannaffe aba National Coalition of Human Rights Defenders Uganda ewe bali nnyo okubeera nga ate bakuyamba bwobanga otiisebwatiisebwa bwobanga osindikirwa messages ezikutiisatiisa mukwano osobola okubeera nga obatuukirira enamba yaabwe etali yakusasulira eri 0800 100-250 enamba eri 0800-100-250 enamba gyosobola okubeera nga ate oyitako okubanga obafuna bulungi nnyo nnyini ddala oba si kyo osobola obatukirira ku offices zaabwe eziri Ntinda Semawata Road nosobola okubeera nga ate ofuna obuyambi obw'enjawulo. The Voltage tutandikiddewo tugenda kuba twogera ku bintu bingi nnyo ate olunaku luno olwaleero tugenda kuba twogera ku nsonga y'aba civilians okubanga batwalibwa mu court martial olowooza kino eno lyekubo lye tulina okukwata. Is this the way to go? Abantu okubanga tebakyagenda mu civil courts kati batwalibwa mu court martial ate abantu ab'enjawulo okuba nti abakwatibwa era bwe bakwatibwa ne batwalibwa mu barracks z'amagye babavuna n'emisango gy'okusangibwa n'ebimu ku weapons ezimu nga abamagye bokka balina okuba nga ate bazirina. Ensonga ng'eyo twagala nnyo tugitunuulire because n'aba National Unity Platform abamu ku bo omuli Eddie Mutwe omuli Nubia Lee bonna batwalibwa mu komera era nga bavunaanibwa emisango gy'okuba nti basangibwa n'emmundu ebintu ng'ebyo ate nga abapoliisi oba abamagye bye balina okuba nga ate babeera nabyo awamu n'omwami owa Alternative Social Movement omwami Luther Ferdinand naye yasindikiddwa ku limanda ekitalya abeereyo paka ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno gwennyini era nga bamuguddeko emisango gy'okuba nti bamusanze n'emmundu ne weapons ezo abamagye oba abapoliisi balina okuba nga babeera nazo. Tugenda kuba tubitunulira olunaku lwalero tumanye abagenyi baffe be tulina mu studios bo ensonga ng'eyo bajogerako kituula kalira tubeere nga ate tutambulira ddala paka ssaawa 3 ez'ekiro. Tugenda kuba twogera ku nsonga y'abaana okuddayo ku masomero. Tulabye nga abaana bangi nnyo abaali batandika senior 4 naye ng'ate ku mulundi guno tebasobodde kubeera nga batuula ebibuuzo byonna tugenda kuba tubitunuulira. Tutunuulire n'ensonga ya IGG ey'okuba nti yagambye nti buli mubaka wa parliament olina okwanja ebyobugagga byonna byolina ebyobugagga byonna byolina birina okubeera ng'ate bimanyibwa bulungi nnyo nnyini ddala. Kizerwa kuba nti omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu yakafuna emmotoka eri armed car. Yes, byonna tugenda kuba tubyogerako olunaku luno olwaleero. So tuula kalira akadde kano abowulira nga katandise ng'omanyirawo abagenyi baffe ateeke kaseera nabo babeere nga batweyanjulira ababuuza ne kuba tulaba tugende mu maaso. The Voltage ye program gy'olaba amanya nze Omumbejja Luwedde Lilian omugenyi waffe gwe tulina asookerwako katubuuzeeko yeyanjulire n'abatulaba then tugende mu maaso. Tusanyusa okulaba se nange bwenti Omumbejja nange nsanso obbasanga abalabi ba Alternative Digitalk. Yes, Alternative Digital. Alternative Digitalk mwena gye muli wonna we mulabira era tubasaba mukalire mutuule mutunuulire mwetegereze muddemu mutuwabule bwe tukozeemu ensobi. Kyaguba Robert Katongolere erinnya lyange omukulembeze w'abavubuka Makindye Division era eyesimbawo ku bwa Road Council oba Councilor LC5 Makindye Division West 1 Lukuli Buziga era nga manyi sikomyawo ngenda kudda nesimbawo 26 singa abaka baffe aba parliament bakiriza okulonda kubeerewo kubanga bayinza okugaana ne bagamba bongeze emyaka 2 gibeere emyaka 7 kitegeeza awo tuba tetukirizibwa kwesimbawo mu obwo obudde nekira nja kuba nkuze nga sana kwesimbawo nja kuba neyongera kuba MP inshallah. So mwina mutuule mukalire mutunuulire Kyaguba Robert Katongole etuli abaleetedde ne answers agenda okubawa byonna tukubaganye ebirowoozo tukulakulanye eggwanga lyaffe lyongera okulaakulana nga President Museveni ye mukulembeze waffe temuvaawo. Tweyanziza nnyo tweyanzeege oyo ye mwami Kyaguba Robert mumuwulidde bulungi nnyo nnyini ddala ng'ayanja ensonga ze akaseera ka mwami Mayanja Robert naye agenda kubanga abuuza kuba tulaba tukyagendera ddala maaso mpaka ssaawa 3 zennyininyini ez'ekiro bwe tugenda okuba nga ate tuwunzikira ensonga eno. Mwami Mayanja naye kabuuze kuba tulaba then tugende maaso. Mwami Mayanja abatulaba nate ku Voltage mbalamusiza nnyo embeebaza emirimu
nebaza production team lero jemba nsosowaza bisinga ndoza they are our unsung heroes bakola kinene okwataganya network nebukabuka buli sawa okulaba nti abantu babawa batulabanga tetukutuse so njaga bebaza ne entire management ya TikTok on initiative eno asebe ne banyabo nze Mayanja Robert ndi mutuze ruzira kyalo kibayita apa bina zone era nange ninganga Robert ono ne simbawo nengwa nayenza tena wangula siringa awangula kubanga kati nina experience y'abantu sibya theory kati manyi what our voters think that was achieved bichebi motivating ukola what type of decision era akaluka noze kanyamba nyo okutegeera ebintu bisatu the level of NRM yekubanyo mu kifuba about abaana abagenze mu masomero netayogera kubavudde mu masomero nebibafutuseeko. It also talks about development. You can only understand how citizens of Uganda appreciate their development was mkalu. So ze bintu bibiri ebyo buwanguzi jendi because kati sibyogera ko ngabe Omani abe Kuwait abe Johannesburg Djibouti bali ku ground manyi mwe banamawulire bwe muba mwologera ku Uganda mulonda ebifananye ebirungi bye mulaga naye nze ndi wano manyi tekitegeeza nti there are about 100 families in Mutabika olwalira abagenda osula enjala. For that I know, I am very sure. Era manyi nti okuddayo ku ssomero mawulire malungi ate mabi. Abaana baddayo ku masomero mawulire malungi omuzadde bw'asooka kirowooza akagamba mbawonye naye bw'amala n'amanya nti ate nina okusasula times 2 olwa covid ate mmeme nemwenyika so bangi bagenda kulwala pressure mu bbanga eriddako sukaali pressure agenda kubeera common ng'ensonga ya fees ebyo tosobola bitegeera ng'obeera Canada ng'obeera Denmark already ne ba candidates bakoze ebibuuzo naye abasinga ku bba batandika nabo tebasobodde kubanga batandika ate abasingamu obungi baafuna embuto hala basingamu obungi kati bafuuse baani abamu ne fees yingi kati kyembadde ngamba nti bw'oba obeera Denmark obeera Netherlands no bino tosobola bitegeera oba ojjajinga Uganda okusinziira awo nabo balina abantu baabwe mu ggwanga Uganda abamu ababawa ku mawulire nkimanyi naye kyanjawulo okuba nti oli wano kati ono Robert newankubadde sometimes he gets politically carried away ekya blue n'akiyita black naye manyi nti alina first hand experience tafaanagana n'oyo akomentingire UK akomentingire Johannesburg leero wali abe Dubai naye mbeyaniriza ku show neyanziza okunkyaza nate tweyanziza nnyo tweyanzege katutandikirawo obutereevu era nga ngenda kubanga ntandika ne mwami Mayanja yennyini gwe twakawunzika abadde ayogera ku bannayuganda abali mu mawanga ag'ebweru atubuulire ye wiikendi ye emubeeredde etya era biki byalabye leero weekend ndowooza mbadde a little bit obstructed sigoberedde nnyo tewabaddewo nnyo kyetaagisa attention yange mpozi era ekibozibozi kya parliament kizze nga kirimu ebinyuma bibiri nti biiru ya honorable yani okay there is a bill from the opposition side eyagala honorable Nwagaba Winfred njagala nomuyita Tinkasimire Barnabas ban confusing so birie ku face of it erabika bulungi agamba okomyawo term limits agamba okujja amaje mu parliament ndoza ayogera ne ku special interest groups representation in parliament nazo agamba nti akaseera kazo nako kaweddeko akati legal affairs committee eyakwasibwa biiru eyo ate yo bwefulumya lipooti nereeteramu ekyemyaka 7 nga arguments ezawagiddwa no ne minisita omu mu emyaka 5 tegimala ate mbu omuntu asaanayo emyaka egy'okuyiga parliament then alyoka atandika okuderivalinga so debate eyo nze ensanyudde endaze byembadde nteebereza nti one ekigambo kye bayita legislation mu Uganda kiweddemu ensa kifuuse kintuntu buli muntu ajja na mutwe gwe aleeta byayagala tosobola gamba nti oze mu parliament okola amateeka agafuga eggwanga naye osaanayo emyaka 2 gyakuyiga okitegedde edebate eyo bwe tugyongera ogyexpandinga nga bannansi
nze ndowooza tuleeta ku kibuuzo nti qualifications z'omuntu ogenda mu parliament oba timulidde agamba agagenda mu parliament qualifications zetusaba zimala okiwulidde so ndowooza ekyo kyekibadde ekinene bino ebyamagye ne lisiti simanyi ate poliisi egirira ate poliisi egamba okugisoma naawe sooka oteba olina ebyo sikyagabimalirako biseera naye kino kiri exciting kiri exciting nti njagala propose emu yokka ey'okujja amagye mu parliament n'okucheckinga interest group representation but I'm not excited about the return of term limits kubanga parliament yennyini nyini yabijjawo ate era yebizaawo naye term limit debate etegeeza President Museveni atandika ebisaanyi ebibiri official mu new obategedde tuba tumuwadde a new breath of life politically so nze siri excited about proposal y'okuzaawo term limits we can tusobola okudiringa nakyo even without a legislation. Yes. Era wenyini wembadde ngenda okubuuliza nti gwe ensonga eyo okkiriziganya nayo like bill eyo gye yaleese ng'okkiriziganya nayo nze nkugambye erimu proposal emu yokka gye njayaanira proposal y'okucheckinga representation ya interest groups abavubuka sijui abakyala abalema nagamba ne bamalaya kati basaana group mubaka mu parliament n'abatalina mirimu so that madness for me should be cleared parliament botunuulira nti tulina omukati twafunye n'owabakadde tulina omubaka akiikirira abakadde tulina akiikirira abavubuka tulina akiikirira abalema tulina akiikirira abakyala kati ono asigaddewo akiikirira baani ate tumala ne tugamba nti population yaffe 75% bato bavubuka yes so kati ono akiikirira baliwa bwe tuddayo ne tutunuulira duties z'omubaka wa parliament omubaka akiikirira abavubuka for instance mu Buganda region emirimu gino egyogerwako emirimu gye agikola ddi era agikolerawa so nze ndaba nti kino ekintu kiruddewo of course bye baali bakireeta kyalina ebirungi byakyo bagamba naddala abaana ab'obuwala by the way ne ku university mwalinayo obubonero obwobwereere jasobola okuba mwe muli bitonde bawala ne mufuna obubonero awo abalenzi ne tubonaabona n'okufuna obubonero obutuyisaawo but where we have reached now ensi ndowooza yenkanankana abakyala bamaze okufuna byonna bye beetaaga okusobola okompitinga favorably n'abaami abakyala the executive director ndabye Lukwago ng'akaabalwa Jennifer Musisi therefore tukyasaana obubonero obw'emakerere obw'obwereere oba tukyesaana no but compared to the past we batuuse ate nze ndaba kati ti abakyala bateekamu simanya interest group kubamanyiira it reduces their intellectual capability wakiwulira era manyi abasajja abababuulinga toyo woman MP after she's just a woman MP tetuba appreciating nga ba legislators they are just representatives of an interest group wakiwulira so nze ndowooza nti abakyala baffe bamaze okufuna capacity competing era ndi proud mbakyala bano nga engineer Winnie Byanyima ndi proud mbakyala nga Cecilia Ogwala agenze mu constituency na challenging abasajja n'abawangula sigumu sebi kakati ndi munyivu nnyo olwa speaker wa parliament omukyala Rebecca alitwala kadi aganidde mu kantu ke bayita interest group oba ayagala kulaba ki so nzikiriziganya ne honorable Niwagaba nti representation ya interest group njagala group emu yokka esigaleyo because of their uniqueness in nature bebalema bokka naye abavubuka kati bwe tubanga one twajjewo egirimiti omuvubuka asobola okuvuganya kuba president and indeed omuvubuka yesimbyewo newankubadde nga kyebaali presentinze kiswaza nze kyobola sikyeyita muvubuka naye kakati kiki ennyo kyetwetaaga obbateerawo after all they can be district chairpersons they can be president as young as 18 without any experience they can kati lwaki tukyalinawo ka bracket yako bona akiikirira abavubuka ng'ate abavubuka bavuganya kuba president so nzikiriziganya naye ekyo kiveewo nzikiriziganya naye nti amagye argument eyagaleeta mu parliament yali valid then nga tuli mu movement system nti amagye gabeere kumpi ne bannabyabufuzi kubanga quite often mu Uganda ebizibu ebireetedde amagye gaffe okubeera bize gava mu bannabyabufuzi
naye bayogera ebyo nga tuli mu movement system nga tetuli mu partisan system. Kakati amagye bwe gazze bwe tujjeewo movement system ne tugenda multi-party dispensation, amagye gesanze nga galina okubeera partisan mu parliament. Galina okubaako ekitundu gye galina okubaako side gye gagwa mu parliament teri neutral. If the question is, for instance, ene yakagwa constitution tugikwateko emyaka tugijewo, it was highly a partisan debate. So amagye gesanga nga galina okutekinga a partisan side. Ate nga mu baali batugamba tegalina kujja kutunuulira na kuwulira, but tugalabye nga galonda. So they have outlived their importance nga bwe yatugambwa nga bakola constitution. Naye nze kyenandyagadde niwagaba nkolere nti mu constitution ng'ogisoma mulimu akawaayiro akoogera ku right to recall. Omuntu bwe ŋŋwala okuwa akalulu kange byonna sibikuwadde, mwe bano babikwasa Kyagulanyi yadde naye byamwokya, ebimu byamwokya. Demokrasi yakola nti obuyinza nkugabirako obulala mbusigaza, ate buno bwenkuwa mbukuwa on a social contract gye tukkiriziganyizaako. Bw'ovaayinga off this social contract, I must have the power to recall you back. Akati constitution yaffe egamba mu article gye neerabidde n'akanyiriri naye nze manyi byeyogera nti the right to recall shall only exist in a movement system. Tuli mu multi-party dispensation naye akawaayiro ako weekali kakyali active, kitegeeza nti omubaka bw'omulonda kabaka weddemu, bw'atuuka eri n'alanama ne yeebaka n'afuuta waddembe paka emyaka 5 ogirikola ki? Njagala okukomyawo eddembe lyange omubaka atambule ng'akimanyi nti bw'atakola bimusuubirwamu kuŋŋaanya signatures neekola ki? Kati tekisoboka kubanga eddembe eryo liriwo mu movement system. So bwe tuba nga tucekinga constitution, ekyo nakyo kyandibadde kitunuulirwako. Naye ekibuuzo kye njagala obuuza niwagaba nti bwe tuba twogera ku amendment ya constitution, kitegeeza nti constitution ekyalina ekinyusi ekyakwata neruma. Kati nze mubuuza, eno constitution is it still amendable? Nze ndaba ng'eyaggwawo kubanga ne article 1 gye twandibadde twesibako that power belongs to the people. Amagye gagivulungula bwe baakuba ababaka b'abantu emiggo, eyo article 1 mu biseera byatogikwata we yakoma. So where is that power that the constitution talks about? When the people's represent, because the constitution says this power shall be exercised by people electing their leaders. Kati amagye negajja regardless negakuba abantu abalina obuyinza bw'abantu n'abamu kati bakyawenyera. So that is the day article 1 was TRO. If that is the, and I want to believe, waliwo mwami olwaleero mwabadde ku mukutu n'agamba nti Uganda is a state under captivity and the UPDF is an instrument of that captivity. Kati nange nzikiriziganya naawe nti amagye gali mu parliament to make sure nti abawambe tebeewa lugezi ku nyamanzibe. Kyensonga lwaki babawewenyula emboko baali bagezaako kola for interdiction. Yes. Amagye gayingira ddi mu parliament? That's the question. Kubanga wogamba nti bayingira ne bakuba abantu emigo because olwato gikwatako nti bagala kukyusamu akawairo nti obuyinza buli mu bantu, which is right nti naye mu parliament amagye gaalimu already nga bakiikirira banamagye. Yes, mwalimu abakiisa. Era twalabazaake ng'afuna empeera y'emputtu genero yamutujje ng'omi n'olwaleero zaake kubanga kyeyali ayogerako ye nga zaake yali takitegeera. Yes. Kati bw'oba oyogera ku zaake njagala omanye nti representinga a constituency. Kati ogamba ab'Emityana, which is okay. Ogamba ab'Emityana abaali bagambye zaake nti ku constitution tokwatako baali tebategeera. Ogambye if to withdraw an MP or a member of parliament from the parliament or kiri mu constitution, however it was only applicable more movement system. Yes. Right now it's still there. So omuntu wa kulonda aba amaze okulonda irrespective of oba oli mutamiivu oba oli mugwi ddalu oba ogenze mu ki kati kiwunzi nti ab'Emityana balonda zaako omutamiivu tebalaba kutumba yamutujje mumi balonda omuntu atategeera byayogera.
naye mu parliament yakagenda yo judges wani mukulu zake kino kisanyi kyakubiri ekyasooka bwe bamukubira ebikonde bye byali ayogerako yayita n'abakwetegeeza nti mu parliament olina kuconductinga your ways in this way olina kubeera bwoti okweyisa ng'omubaka wa parliament. Just take a note Bolali from Muhammad Nsereko yafunako ekisago kyonna ku mubiri. I don't know. How long has he been in parliament? Right now otulira Namboze by the way oyo muntu kweyita nakapanka kandaba obona asobola okunkola kino gwobadogezaako nti katatambula naye okimanyi nti abeera ku TVM n'asitukanga nga yerabidde nti alina omuggo n'atambula alabika atambula muko kitonotono. No, because Sagalo refuting a medical report. Tolina expertise. For how long? A defeat. For how long? For how long? Bamugamba atambuze mugo paka. It cannot be decided by a medical report. Nzambale na kutegeeza nti honorable zake okuddayo mu parliament kitegeeza abantu bamwesiga ne service gy'abawadde abantu bagikiririza. Kansooke nkubulira ekintu kimu. Bana Uganda bano bemulaba kyobola katolu bwa makaba n'okutuusa olwaliro zo balonze go bamanyi kankubulire wano wendi wano olowooza omubaka gwe balonze agenza okukiikira ku wali ku stay hall bamumanyi balonzani nali juzi nga ngeze nansana nga bali mukulonda ba kansala LC3 nali ngenze nga bali mukulonda muganda wange sawa natuka saa 8 nembuuza bannayi omuganda wange andese okulonda nga nze nono aliwa ku ballot paper sawa 8 abali awo bambuuza muganda wo yani ndiye gundi kibiina ki NRM ha fe wano tubulira umbrella yokka nga ku ballot paper taliko meaning be bali mu kulonda sibebo abawo abali besimbye mu ekyo kitundu nengenda wa presiding officer ne mugamba muganda wange now ono gwenze na yaze kulonda naye tayogera mumulese ajalonde agende naye anoonya gundi ku ballot paper aliwa n'agamba let me check very well ogenda okuchecka abali mukulonda obox obuliwo in that proximity mobo obudde bwakabowa naye nga abantu balonze okuva ku macha I'm giving you a scenario. No, I'm giving you a scenario. Wolabira chofola bakalu bakadde namu. Wolabira nti abantu bali tebamanyi kiki bali mu kulonda. That's why they produce such people in parliament. So oyagala kuba bituli mu babaka ba parliament abalondeddwa ku sokedde ku electoral commission. One, nsokedde ku mubaka gwe mulonze. Leto obululu bwe kabowa. Aha, chofola babadamu. Okimanyi nti baleeta n'ekifaananyi ekimu ng'ekifaananyi tekifaana mulonzi oyo ne babuuza wane bukasa era omukyala twaddamu okulonda after a week ne tuddamu okulonda so ebyo tubiteeka ku bantu abalonzi bennyini batuuka olunaku ne bagamba ffe tugende tulonde bulonzi oba tulonze kiteeteeyi naye nga kyambadde umbrella let us go and take that kyova olaba balonda omuntu nga tebamumanyi omuntu akomawo banaye mwebale kunonda nze MP wammwe gwe twakulonda ddi ate. You get? Therefore, wetuba tutunuulira abantu abali credible okubeera mu parliament. That's why last time I said tulonde omuntu nga yakolako at least kuteeka etini niwaba nga yakola diploma in law. He can articulate matters in parliament. Natabling a bill omuntu namanya nti this is Nwagaba who is saying this to let us follow this procedure okugusena ensonga. Now right now ababaka betutute mu parliament ndabagamba last time tubeere no ne tuwugana ne tugamba bannaye Buganda tulina ekizibu federal system gye twetaaga. Who has ever tabled ogamba nti Madam Speaker twagala ete guntufune federal state or federal system mu Buganda region in parliament? Is there anyone? Those are the MPs that we have. But then nebatandika okutubika amaaso tuli mu kusaba government etwe federal tugaba government etwe federal not nulira never know abe waffe wanemene
nga nabo bagambye kituufu batuwe federal system batuwe federal yaffe mwami Kyaguba who is supposed to do that mwami Kyaguba yes. nga tetunaba kutuukaawo abannayuganda bangi nnyo tebamanyi mulimu mubaka wa parliament gwakola exactly buvunaanyizibwa bwani ani alina okusomesa abantu bano nti omubaka wa parliament alina kukola kino nakino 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 bakkiriza ogenda ekyankwanza okubasomesa as MPs bonna banagwera bagenda ekyankwanza basomesa leadership. What is that kyankwanza? Leadership training. Let them go basome leadership training bakomewo mu constituencies zaabwe batandika ogamba nti bana kino kye tulina okukola bayisa obulango ku TV ne bagamba omubaka wamwe tasaana kusasula school fees omubaka wamwe tasaana agenda ku nyimbe omubaka wamwe tomusaba sente za mmere za Kyagulo. You get eno bibiira ku which mwami Kyaguba of which bannayuganda balaba nti omubaka waffe bwabanga taziika bwabanga tawerera ku baana oyo tagenda tetumulonda era tetumuza mu parliament okiraba kubanga ffe abalonzi tetumanyi mugaso gwe nga MP. You get sirabasi y'ekyankwanzi efaanana etya manze nze taata wange bwe yakenda yali kyamanero siwano wajibu village emukono yangamba yasomayo bino bamugamba nti ebibiina by'obufuzi bibi bamugamba ebibiina by'obufuzi byetwaleeta netutekawo ne referendum yakulimba yakulimba kyeyakugamba kyali kimu tatange yaŋŋamba wensitali nti bagamba eyo saaliyo ebibiina by'obufuzi nedda yakugamba bannaye tulina ebibiina by'obufuzi kubanga twabireeta mu 2005 netekawo twakola referendum mu 2005 ne bajja bonna netuzaawo ebibiina by'obufuzi byoyogerako right now. Now is a national leadership academy etali attached to our education system etalina curriculum. That's why ne teaching staff yayo emanyikidwa wogenda mu ssomero bakuwasanga bagamba this school is registered under the Ministry of Education. Bwana Mayanja naligambye nti ba MPs baffe basaana okuddayo mu ssomero basome kino, but I said ba MPs baffe bonna basaana ogenda ekyankwanzi mu leadership training to study what basome leadership. What is the leadership is a broad statement. Yes, so what do you mean by leadership baveyo nga bawanguddwako what their roles mu bantu be balidinga. For your information bakansala bero sister mu kisanja kino kitumaliriza bonna babakwata ne babatwala ekyankwanzi. And I have given myself a burden of interacting n'abagendayo nga mbabuuza, so what is this leadership training that you attained from the National Leadership Academy? Bagamba kuba mundu. And indeed WhatsApp videos ezavaayo, the training was about how to hand a gun. The leadership of Uganda is summarized in two operations of the gun. That is part of what you're supposed to know. Olaba mu Russia omwana yenna ogenda okweza emyaka 19 ng'omanyi okwata emu. I prefer Switzerland where guns are not even they're only in the museum. Right now Switzerland emundu ziri mu museum. For me that's a model country. Abasajja bambadde ebyo ebigoye ebirina langi ezitiisa babalaba mu film. It is there is no prison there. Abantu bali free. Katona ansomedde Russia. Yes. Russia. Yes. Which is an autocratic, oppressive state. It is not. It is not. That's why many people go there for other trainings. Right now nze nkugamba wane Uganda omuntu yenna asabola okubeera nti is a true leader awo abatagenze kyangwanzi so akubeera true leader. Reason wotuuka ekyangwanzi bakugamba olina okumanya abantu bwa bulijjo, omuntu wa wansi, omuntu gw'okulembera, omuntu wa bulijjo nga is a civilian. Yoyo omuntu you have to interface with that person. No, tubuulire omuntu wagenda mu HSC. Yes. Bakubuulira byogenda okukavalinga mu kosi y'emyaka ebiri. Bwogenda ku university era bakubuulira togenda kubeera ne semester bweziti emyaka bwegiti bino byogenda okukola ki. Njagala oyamba abagoberera voltage otubuulire. Can we differentiate between learning and training? One complements the other. Which complements to which? I said one complements the other. Suit yourself. Now
wemba nkugambye you go to leadership training bakubangule bakubangule. What do you do in the training? You are learning. You train how to live with people. You train how to handle people. That's what is in Jangwan's leadership training. So I can conclude by saying that Kale Kaihura is a product of that leadership training, and she is an expert in handling people. And the example, the best example was when he ordered his troops. No, Kale Kaihura is a general. No, I have evidence that he's a graduate of that academy. In fact, he's one of the best. He has passed through many trainings. As the best cadre from that academy. Yaita many trainings. So, Womuteka right now, okay, I can give you another. I can give you another. It's okay. Okay, no problem. Tuchagenda maso. What is okay? Your program, Jocha ba Mwami Mayanja, mwina muliba Robert Chagoba, Robert Mayanja. Bebe kurusa. Actually, it's not unfortunate. He's now getting to interact with someone who knows what takes place mu area jabiramu. Kubanga ye kyamanyi yakwata ekikwate kimunti wemba amanyi political science manya how people behave, which is not true. Wobanga gwengo wayiga okulivinga with people no manya how to handle someone mungeri jazemu there you learn. Thank you very much. Tuchagenda maso nze mbadde Mwami Kyaguba tutunulire ku babaka bana aba parliament nti tulina emirimu gye bakola waliwo ba overseer waliwo overseeing budget emirimu government gyekola mu bitundu byabwe mulimu budgeting then mulimu ne legislature nti omubaka wa parliament ayinza okubanga bino byonna bisatu tasobola kubanga akola ki nga byonna birina obanga abituukiriza naye nga ayinza okubanga mu legislation si mulungi naye nga mu budgeting mulungi nnyo. Omulimu gwa omubaka ogusookera ddala ogenda mu parliament kubaga mateeka na kuteesiza abantu. That's legislation now. Kati okuja mu budget committee, budget conference, budget planning, sijui what budget zitandikira wansi eno waffe gye tubeera ne tutandika ne tugamba nti okay tugende mu byalo tukole bazaar oba barazas ne wetukola baraza nga twagala kumanya what are the priorities ezigina okubeera mu budget. Ne tubuuza abantu mu bitundu byammwe what should be done within this period, this financial year, ne mutuwa endowooza zammwe baraza. Ne tugenda kuleveddako ku bakansala be batuulira mu committees ne bateesa budget committees ne bateesa ne bagamba nti kino ne kino ne kino these are the priorities right now zirina okuteeka mu budget yaffe ne baziweereza ku district. District nayo netuula nekubaganya ebirowoozo on the same budget nemanya what are the priorities now ku level ya district okuviira ddala ku bye baleese okuva mu villages. Kati MP oyo ali mu sector oba mu budget committee zaabwe omulimu gwe kukwata bye baleese okuva ku district bye batamanyi nakumanya. Kubanga batuula eri nagamba nti kubanga tewali MP ajja wano mu baraza zaffe no one ne batuula mu parliament batwalidde document ne batandika okugamba Madam Speaker, these are the priorities that are supposed to be put in the budget of financial year 2021-2022 without even amending without even amending nti A B egenda ku malwaliro B C D egenda ku because budget era Mwami Kyaguba budget emala okusomebwa abannayuganda bangi ne bagamba nti lwaki ssente zino bweziti ne bweziti ziteereddwa mu byenjigirizo oba mu byobulamu. Yes, ekyo ffe tubeera eno ne tukiraba ne tugamba amalwaliro geetaaga okuteekamu 7 billion enguudo zeetaaga okuteekamu 14 billion agriculture yeetaaga okuteekamu 20 billion kubanga ffe tumanyi priorities we ziri wetubikwata webigenda ku City Hall for example wano mu Kampala City Hall City Hall temanyi what is called agriculture
kuba bo kibamanyi right now bayinza okwemira bagamba nedda tuteeka ku education zino bweziti tuteeke ku security because stay hall now bamanyi security tuteeke ku health kubanga for example ni wayingira mu town right now tomanyi one wise omuntu aba jinja for example taina wagenda kuyingira kugamba nti one wide toilet agenda ku either ku shell nagamba akasumuzo ka toilet we kaliko wano ne bamugamba ha ogundi yagenze nako kati priorities ezabwe ngaba stay hall bamanyi oteka ku health tebamanyi just to implement. However, bayinza okudiscussinga ne bagamba nti okay tuteekemu mu budget muno ku health tuteekeko this percentage wezituuka kuba naffe bali abaka ba parliament bye twayisa wano ebimu nga bamaze okubyeliminati nga ffe abalimi bajemu agriculture bataddeko sente ntini health bongezezza kubanga abasinga batuula eri bagala kugenda mu malwaliro ga bbeeyi bagala kuyita ku nguudo za bbeeyi naye nga ezawano ezaffe tebamanyi nti zetaaga okudaabiriza bo batuuka eri nga bagamba oke kati what is the priority now security gyebongeramu yesooka first mijiri emyaka bano batagala nga twogere ku history wetugamba nti agriculture is the backbone of this country tebagala tubyogere ku history tebamwetaaga nnyo naye nze ngamba one agriculture is the backbone of this country Uganda twetaaga ababaka baffe singa bakimanyi mu budget committees zaabwe zebatuulamu agriculture yaliba the first priority ne bateekako sente nyingi ffe bino byetutagala wano mu KCCA tetumanyi nti agriculture twetaaga tumuteekeko sente nyingi kubanga tetulima naye nga district weba ewerezaayo ebyayo etunulira health ate health eyaabwe tulina amalwaliro Kiruddu tulina amalwaliro Kawempe tulina amalwaliro Mulago balina just minimum ze babalirako wano mbazeko mu Kampala however it is the magnitude tuyinza okugenda even Jinja tugende Mbarara tugende mwami Kyaguba tulabye amalwaliro mangi nnyo outside Kampala nga abakyala bangi abafiiridde musanya just lwakuba nti mu ddwaliro tewali bikozesebwa tewali madagala abasawo bennyini abeediima ne bagamba nti bw'oba nga tolina ssente nga tolinako omutemwa gwa ssente bwe guti ne bwe guti tetugenda kukolako of which abalwadde abamu bamaliriza bafiiridde malwaliro ekyo nyinza okiteeka ku omuntu abeera omulagajjavu n'olagajjalira omuntu ng'omanyi nti ng'ogamba bino nabirabadda kubanga bw'otunulira munno ng'agenda kufa n'ogamba lwaki tompadde enguzi gw'olina omusango wa Katonda. It's not the role of government okuvaayo n'ogamba oli wano lwaki olagajjalira omulwadde because you're professional. You have to be professional. Njagala tutunuulira abasawo bano abamu ensonga ze bagwa kwe kuba nti oluusi emisaala girwayo oba si kyo bwe gijja nga mitono nga tegibamala so nga bw'agattako enguzi eri gy'afunye bw'anaaliisa ab'ewaka ayinza okumala nga amaze ebbanga lya myezi ng'esatu nga tafuna musaala. Madamu Lilian, I don't commend ogamba nti bantu balya nguzi kubanga they are not paid. Nedda nze kyengamba kiri kimu as the president have been said nti bannaaye bana science babongeza omusaala. That is very true. Ekyo kyekisingira ddala okuba bali enguzi kubanga sente zikyali ntini ezibaweebwa as per now. So babongeza omusaala ekyo kigenda kuvaawo ekyogamba nti bali enguzi malwaliro naye kati buli right now nalabye nga bagamba ekitongole ekisinza okulya enguzi monitor traffic police ndesimanyi suji police endala oberiweyo naye kugamba security no traffic police not security traffic police naba police benyini naye we cannot generalize kuteka ku security kati wogamba nti abo bali enguzi olwokuba omusaala gwe bafuna gulwawo kujja simanyi musaala gwa police lwe gujja naye bano banasayansi baffe nsaba nese kusaba kwonna this financial year bateekemu omusaala ogumala abasawo baffe ekyo ekizibu eky'abantu bamaama baffe abafiira mu malwaliro abalwadde baffe abakansa abafiirayo baani abafiira mu malwaliro kyemanyi kigenda kuggwawo. However
omuntu okufa is not attributed to an individual. Okimanyi nti waliwo bakuba amasasi ne bawona. Okimanyi nti oli akusala ekisonga nakusanyalaza ate n'owona. Ekyo it's God amanyi when you going to olwogenda ogenda omuvisitinga. So bino ebyaffe betugamba olwaleero nti omusawo n'alidde enguzi kino kiri bwe kiti fine babeeramu ab'omululu naye tetugenda kiteeka ku bantu bonna abasawo bonna nti bali enguzi nedda. There are some elements nga bwolaba mu police, there are some elements abali enguzi naye not basawo bonna. Weewaawo tukyagenda maaso the voltage program gyokyalaba amasanyalaze gennyini ku ddakiika ziri 5 actually kati ziri 4 eziwolayo okubanga ssaawa 2 ezakawungezi k'olunaku olwaleero zikoona awo tugenda okubanga ate tuwummuliramu katono nnyo nnyini ddala tukyali ne mwami Mayanja Robert awamu ne Robert Kyaguba ekyewuunyisa bonna babayita ba Robert naye nga tukyagendera ddala mu maaso katumale okuwummulamu si kyannaku kyasanya okuba nti mwenna muyitibwa ba Robert tukyagenda mu maaso the voltage program gyokyalaba amanya nze omumbejja Luwodde Lilian katugende mu kuwummulamu katono nnyo kakengera kukatola mu kuwummulamu temuvaawo. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Have you held a peaceful demonstration by holding a placard or won a shot communicating about injustices? Is it a speech about rights? Are they for women, children, youths, people with disabilities, elderly, environmental or lands? Do you know you're a human rights defender? Are you threatened, harassed, intimidated, illegally arrested, detained, tortured or imprisoned as a result of defending rights? If you have experienced any of the forementioned, please reach out to National Coalition for Human Rights Defenders Uganda for assistance on their toll-free number 0800 100 250 or visit their offices located in Ntinda, Kampala, Semawata Road. Defending rights is constitutional. Please don't shy away. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Have you read a book that makes you want to shout the title from a rooftop? If you haven't, then here is that book. The Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government by retired Justice Professor George Wilson Kanyehamba. Renowned Kenyan jurist and panelist Professor P.L. Olumumba and many other amazing speakers will grace the event. Do not miss the book launch on March 26,
2021, 2 p.m. at Imperial Real Hotel. The ticket comes with a book, all this at just 200,000 shillings. Call 0702 9000 76 or 0783 04 7785 to get the book or follow up on the launch. This event is organized by Alternative Digitalk in partnership with retired Justice Professor George Wilson Kanyehamba. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Have you read a book that makes you want to shout the title from a rooftop? If you haven't, then here is that book. The Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government by retired Justice Professor George Wilson Kanyehamba. Renowned Kenyan jurist and panelist Professor P.L. Olumumba and many other amazing speakers will grace the event. Do not miss the book launch on March 26th, 2021, 2 p.m. at Imperial Real Hotel. The ticket comes with a book, all this at just 200,000 shillings. Call 0702 9000 76 or 0783 04 7785 to get the book or follow up on the launch. This event is organized by Alternative Digitalk in partnership with retired Justice Professor George Wilson Kanyehamba. Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Eddakiika ziri bbiri ezakayita ku ssaawa ebbiri ezakawungezi k'olunaku olwaleero tukomyewo mu ssaawa yaffe ey'okubiri era nga mbabuuzaako yonna gye musinzidde okubanga mutulaba abannayuganda abatulabira mu ggwanga Uganda n'abatulabira emitala w'amayanja oba wabweru w'eggwanga Uganda bamikwano mwebale nnyo mwebalire ddala tusiima bwongere omukyala Nankya Ime weebale nnyo okubanga mukwano kwoli nga olaba ewatandise naffe okuba gye twatandikire tukyagenda ddala mu maaso mpaka ssaawa 3 ezekyo ky'olunaku luno olwaleero amanya nze Omumbejja Lilian mu studios nyinamu Mwami Robert Mayanja awamu ne Mwami Robert Kyaguba Katongole tukyagenda ddala mu maaso the voltage ge masanyalaze gennyini gw'owulira era wooli wennyini wegakuyitiramu bw'owulira akadde kano angomanya tukomyewo mu ssaawa yaffe ey'okubiri nkujjukiza nti programu eno ebeerawo olunaku olw'emmande ssaawa 2 mpaka ssaawa 3 ez'ekiro awamu n'olunaku olwokutaano ssaawa ebeeremu mpaka ssaawa 3 ez'ekiro nga tugenda maaso nga twogera ku bintu eby'enjawulo ebigenda maaso mu ggwanga era nga tubadde twogera ku biiru eri mu parliament ssaawa zino eya honorable Honorable Niwagaba Henry yes gye yaleese era nga mulimu okuba nti mulimu ensonga ya term limits okujja amagye mu parliament awamu ne interest group representation omuli abavubuka abakyala abakadde awamu n'abaliko obulemu yes tukyagenda maaso bebimu ku betubadde tukubaganyako ebirowoozo mu ssaawa yaffe esoose nga tuwulira okuva ewa Mwami Mayanja Robert era ne wa Mwami Kyaguba Robert tukomyewo mu ssaawa yaffe ey'okubiri era nga nkujjukiza nti mukwana alina ekibuuzo oba alina kyonna kyoteesa agenda ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda tekayo kyobuuza tekayo comment yo atugenda kubanga tugisoma mu ddakiika ezinaaba zisemayo nga tunatera okuwumbawumba oba si kyo osobola okuyita ku namba y'essimu eri 0781 017145 sorry number gisome obukyamu eri 0789017145 0789017145 ye namba gyosobola okubeera nga ate okubako enamba ya studios tukyagenda maaso era nga ssaawa zino tugenda kuba tutunuulira ensonga y'abacivilians okubanga batwalibwa mu court martial twasooka kukirabako bawagizi aba National Unity Platform omwali Eddie Mutwe omwali Nubian Lee n'abalala abatwalibwa abavunaanibwa emisango gy'okusangibwa n'emmundu awamu ne weapons ezikozesebwa ab'amagye ne ku mulundi guno tuzeemu tukirabyeko omwami Luther Ferdinand era nga ono ali mu kibiina kya Alternative Social Movement naye yaguddwako emisango jjukira twamulabako
ate nga alaga obutali bumativu era nga akutte ekibumbe ekya President Yoweri Kaguta Museveni awamu n'ekide emisango gye bamuguddeko mwe muli okusangibwa ne weapons abamagezi balina okuba nazo era nga yasindikiddwa ekitalya abeereyo okutuusa nga ennaku z'omwezi 3 omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogwokusatu omwaka guno gwennyini ogwa 2021 njagala tutandikire wa Mwami Mayanja. Mwami Mayanja, ensonga eno ogyogerako ki? No, kino kyatandikwa dda kibadde tekinnafuna bufunyi stage nungi yakukiteeka mu full gear. Mwami Museveni ng'ajja wano alina program eyokakasa nti buli muntu agenda asome ebikolwa bya bannamagye. Yagamba abantu mubasobole okubeera nga beeteefuteefu singa baddamu okulumbibwa bannamagye. Naye ekikulu kyali nti yali ayagala okuconditioninga buli munnayuganda okusobola okubeera suspect of an armed insurgency. Era ebbanga lyonna mu gavumenti ya Mwami Museveni mukka ekigambo treason ne terrorism bwe kifuuse ekya bulijjo nga buno bubisikuiti bwe tunyweredde kacaayo olwaleero. Bwe bakusanga ng'obadde osala ekkubo naye ng'oyambadde bubi osobola okuvunaanibwa treason oba sekyo terrorism. Ekigambo terrorism bw'okyogera weekanga naye gavumenti ya NRM ekikozesezza ndi kati nange mwana wange ekatahiya terrorism kimusesa busesa. Ensi yonna yalaba Ferdinand nga yeeyambisa eddembe lye limuweebwa kisemateeka n'ekyo kisigaddemu ng'alaga obutali bumativu bwe n'enkulembera ya Mwami Museveni yakikola misana ttuku. Naye bwe yakwatiddwa n'atwalibwa mu mbuga z'amateeka yavunaaniddwa emmundu naye si yasoose. Kyagulanyi Arua baatulaga emmundu ezirabika ng'ezaali Ssekabaka Muteesa ze yakozesa. Yakuba emmotoka y'omukulembeze amayinja. Emmotoka yagikuba essasi yagikuba ejjinja ne bamuvunaana okubeera n'emmundu. Naye ng'ate Mwami Tumwine juzi yatugamba nti omuntu abeera n'emmundu ate tebamusaba bimuli. Kakati Kyagulanyi yalina emmundu naye emmotoka y'omuntu gwe tulowooza nti tayagala ate yo yagikuba jjinja. Ekyo ne tukirekawo. Naye kiki ekigendererwa mu kino? Mbadde nkugamba ku mukwano gwange omu adifayinize Uganda nti ggwanga liri mu buwambe era ekikumbira abantu mu buwambe kwe kubatiisatiisa buli ssaawa. Abakugu bagamba nti ekyo kirina obuzibu ku bantu ababeera mu ggwanga eryo tebasobola kubeera innovative and inventive kubanga obwongo bwabwe concentration yaabwo yakusurvivingira mu kutya. Mwami Museveni abadde azimba infrastructure egenda okugyawo kooti kubanga tukimanyi nti kooti zino eziri civil tazaagala tazitegeera era tazeegombangako. Singa adde azeegomba yandibaddeyo n'omwana we gwakako okusoma amateeka beesomera fashion and design bintuntu bwe bityo. Gwe yeegomba ennyo yamutwala kusoma magye. Kati amagye gagenda kufuuka ekitundutundu kya identity y'Abannayuganda. Kyovala nti kati bwe bakwata nagamba wano nti waliwo omwana bamita Bashir avuga bodaboda ku stage mu Kirombe yakwatibwa nga tubuzaayo weeks 2 tugende mu Kalulu ne bamutwala ku jati ne bamwambaza uniform z'amagye ne bamukuba ebifaananyi ne bamutwala mu court martial Bombo era naye kati ali kitalya. So kano kafuuse kagenderere ng'omukadde akogga kati buli munnayuganda yenna ne bonaasooza gwe Lilian tugenda kutwala mu kooti y'amagye lwa nsonga nti eyo gavumenti gyetegeerera era kibayita rule of law ye kooti martial mateeka ga kinnamagye. Yensonga lwaki bannamagye kati obalaba bakola ebintu ebitali bya bulijjo. Programu y'amagye okupasifyinga abantu amagye gateekinga precedence ku bantu. Kino ekya court martial is just a segment of that grand proposal. Wowe n'okitegeerera nti tutuuse ku climax
kuba namaje 10 abali parliament kujja kubaamu yesimba kuba speaker atajja kubuwangula plan ziri biri abanamaje bagenda kutwala obutuuti bwa church nga achibisopu nga munamaje nga kadino naye wa UPDF lwaki nti institutions ezisigazaawo engagement nga tezirina ku buyinza obwengaginga ne ba civilian zirina kubeera controlled by the military. So ojja kulaba myaka gino ekisanja kino tuyinza kiraba nga President Museveni afaayo nnyo okulondebwa kw'abakardinaali ne ba archbishop ne transfer z'ababuulizi n'abaawule. Ojja kwesanga nga ayagala omuntu alina akakwate ku magye. Lwaki njogera bino? Ku basajja abazze nga bachallenginga institution ya Mengo ne bakola breakaway factions okuva ku Bwakabaka bwa Buganda bonna balina akakwate n'amagye. They are either retired or active army officers. Mwogeza butamanya ye mwogeza butamanya bonna abagwa mu ttulu beeryo Saabaluuli Saabanyala bonna balina akakwate neki n'amagye. So Bannayuganda tetujja kujjanga wano tukwate ku symptom emu tugikubaganyeko ebirowoozo tugende bino bye birina okukolebwa. Eno ye new normal by a state under captivity. It is normal for civilians to be paraded before the court martial. Mu new normal it is okay amaje okubeera mu parliament nga muganda wange bwakoze ekigwa insinuating even when the UPDF Act says that this army shall be a non-partisan army. It shall serve all Ugandans. So, ekyewuunyisa mwami Mayanja mwami Nduta Ferdinand nga tebannamu limandi gagenda kitali yasookedde mu unit disciplinary committee ye yamusalidde okugenda ekitali majege gafuga era nze nsekerera abakyali mu profession abali mu sigeddamuzi slowly by slowly space yaabwe ebeera reclaimed by the military. Kino tekiyinza okubanga bo tebajja kufunamu obuzibu kubanga emisaala gyabwe bakyagifuna. Kati alina okwesiba ebbiri kuba esatu tezikyamala ye muntu wa bulijjo. Ze nkugambe bonna oyomba ne mukazi wo court martial, treason, terrorism, awe tulaga. Bannayuganda kano ke kaseera balina ositukiramu okubuuza competence ya general court martial mu kulamula ensonga z'abantu. Era njagala okubuuza chairman qualification ze ziriwa mu kutegeera kati kwatese kesi ya Ferdinand mwami Guti ne bakola nabo balina competence ki mu ddembe ly'Abannayuganda eriri mu chapter 4 nga n'okwekalakasa mwekuli okiwulira olw'okuba tebabitegeera bakujjayo eno gy'oli ne bakuteeka we bategeera olina okwambala combat then bakubuuze mundu bakakase bano ba Robert bajje ku TV bagende Ferdinand ddala abadde mutujju abadde ne mundu abadde ne combat akolagana ne ADF awe tulaga. Nze nga Mayanja abadde mu ku front line y'okulwanirira Uganda empya Uganda essa ekitiibwa mu bantu ba bulijjo sikyalina bukisa gwa kusaasira Bannayuganda abatannabategeera buzibu bwe balina. So sirina bingi byakwogera nga abalina obuyinza batuukiriza bye bajja okukola nga bawagirwa bano ba Robert okutuusa Bannayuganda bwe banaazuukuka ne bamanya the fundamental change was indeed a fundamental loss. Ne basituka okuddamu okuliclaiminga eggwanga lyabwe bazze amagye bwe galina okubeera. Yensonga lwaki mpagira debate ya Niwagala nti maybe Bannayuganda okuddamu okuzza amagye bwe galina okubeera tutandikire ku kitonotono tubagobe mu parliament yaffe. Tubagobe mu parliament yaffe kubanga act ya UPDF act emirimu gyabwe egyogera bulungi nnyo okutukolera amateeka si kimu ku mulimu gwabwe. Kati bakola ki mu parliament yaffe? Maybe bwe tunaamala bagoba mu parliament bwe tujja n'okugamba kine general court martial court nfu. In fact nze njagala kati tukole trade off. Bwe banga bagamba amagye gasigale mu parliament naffe tugamba court martial galewo amagye tugalamulirenga mu kooti eza bulijjo. Kuba Bannayuganda ngaffe teeka ligamba no one is above the law. Which laws ze tukolera muki
mu kooti eza bulijjo. So n'amagye gajje mu magistrates court njagala okulaba General Guti oba General Tumwine ng'ayimiridde mu high court wali ku high court. So si byakutukweka eyo mu kimbu kubanga balina ekintu kye batukola. Omunamagye bw'akola ensobi magye ge gamuvunaana era ge galeeta abajulisi era ne gamusalira omusango. Bw'abanga effujjo yalikola ku nze mbeera passive mweno. So where is justice to me, the offended, through the court martial, the procedures is a court martial? So nze ngamba omusirikale bwankuba engumi mu bbaala tebamutwala mu court martial, bamuleete eno mu kooti y'abantu aya bulijjo nange nsobola okufuna omukisa okujja okumusongamu nti gwe afande so and so wankozeeko effujjo. Nja kuvaawo omutima gwange banga eno process ya court is a hearing process. Bw'olabanga omuntu yakozeeko effujjo naye waliwo etteeka erimukolako owona. So ebibonerezo bya court martial bibeera binene bagaba emyaka 7-8 naye gwe ali offended towona kubanga tobadde part and parcel of the administration of justice to you. So nze nsondooza nti kati tubeere bageziko leero Museveni tetumuwa byangu byakutuwa, tetumusaba byangu byakutuwa. Bw'abaga nti amagye gasigalayo mu parliament kakati tumusabe court martial eveewo. Njagala kuwulire wa mwami Kyaguba Robert gwe ensonga eno ogyogerako ki nti lino lyekkuba ettuufu lye tulina okukwata? Nayanza nnyo omumbejja Elian. Bannaye abatulaba mwenna ebiseera ebisinga tuyinza okwogera nga twagala tuwomese naye ne tulema okwogera ekituufu ekiriwo. Amagye gaffe ag'eggwanga Uganda agabeera mu barracks gamanyikwa n'okumanya how much they are paid, n'okumanya obulumi bwe bayitamu, n'okumanyisa eggwanga wa gye bagenze mu nsi endala bannaffe kye bataagala kuwulira bagenze Somalia through parliament. Abali ba representatives b'amagye abali mu parliament 10 be tubeera nabo be bayamba eggwanga okumanya nti amagye gaffe gafulumye respective bino ogamba nti bagenze ku TV kamera zibalabye nga bagenda naye tosobola kumanya gye bagenze okujjako ng'omubaka w'amagye anyonyodde parliament. Neda sebo yovaayo. So waliwo minister internal affairs, waliwo minister foreign affairs, waliwo minister security, waliwo minister of defense. Abo bonna balina mandate okujja okulipotinga mu parliament. Buli muntu yenna abavubuka balina ababaka baabwe mukaaga mu parliament. Abaliko obulemu balina omubaka waabwe mu parliament. Abakadde balina omubaka waabwe mu parliament. Gwe lwaki ogamba this is not a special group, interest group? So it was kyateekebwawo mu mateeka. It was wrong. It has been overtaken by events. Which is okay because babaka abamwe abali mu parliament nga tuli mu movement system. Bateekebwawo mu mateeka. Mu movement system tewaliwo debate eri partisan. N'olwekyo bakiwulira kati nkugamba nti olwaleero bali limite. Mbuuziza ekibuuzo ne mbuuza ababaka b'amagye bayingira ddi mu parliament. Example gye waleese we complicated. Walowoozezza bano abakuba ababaka neze ngamba representation y'ababaka constitution yakolebwa bayingira. Kati wobanga constitution bwe yakolebwa we bayingira kitegeeza bayingira mu CA. Yes. Right now tukiraba nti ababaka ba parliament abamagye bakyamu okubeera mu parliament. Yes, I told you. So should we amend the law? Nakugambye bwe nga bwe kiri kati we bagamba nti constitution buli kamu mwe mugamba twagikola we mugamba waliwo debate about the system of governance. We mugamba tukwate kukana akawaayiro mugamba kukabeera kakyamu lwaki mwongezawo ekirimi lwaki mujjawo kino naye we bagamba nti abaka b'amagye bajje mu parliament nga omukuba engalo. What is the interest there? Mwe kike musinga okwagala amagye gava mu parliament kike muyisaawo? So tekirinaamu bukyamu bwonna magye kubeera mu parliament. Mwatugamba the constitution eri amended
era ne tutukubiramu ne tukiriza kati eri amende balekawo so we are also saying balekamu eri amende bokatwa buli kimu bakirekawo buli kimu kye bateekanga provisions zonna ze bateekamu you can amend that law kyova olaba bagamba nti may parliamentary act as amended parliamentary as amended meaning you can amend buli teeka libakola mpabakanye ihamba libawandiika bajasisogola you get so ekyo tekirina buzibu bwonna amagye gaffe okubeera mu parliament right now amagye tegalina kizibu kyonna kyegakosezza abantu era niwagaba ngenda mugamba ekintu kimu wobanga gwe mu kuteesaako ku floor ya parliament amagye gakutitalinga okwogera then you are the problem as in wagaba ekyokubiri President Museveni ayagala nnyo eggwanga lino era omuntu yenna waavaayo n'agamba nti kati muganda wange Robert agambye nti ye mwana we gwasinga okwagala nnyo asoma byamagye mind you President Museveni alina omwana asoma doctorate she's a doctor asoma medicine wali asoma medicine she's a doctor now Mwami Kyaguba no mbadde njagala kubuuza nti ba civilians okubanga batwalibwa mu court martial olowooza tekinafuya kooti zino eno ba civilians gye baba balina okutwalibwamu omanyi gwe wobanga olina eyewo ez'omumba gwe bazikuba lwaki tebatwalayo gwe wakwata obubizi n'obusola ku parliament obudde bali tebunatuuka obwaki kooti y'amagye olese ekirungi no bwe nakwata embizi n'enzitwala ku parliament ekyo nkitadde kyawukana kitya ku Ferdinand eyakutte nedda nze nkuwadde example si buli omu alina omusango nti bamutwala mu kooti y'amagye no omuntu ogenda mu kooti y'amagye ng'olinako akakwati anti nange mbadengenda kubuuza ogenda ofuluma wano okuba eweruzira nga waliwo ategedde nti oli wano era kyoze nakyo bakimanyi Mwami Kyaguba Mwami Mayanja kasooka embuuza Mwami Kyaguba ekibuuzo okuteeka mu kooti y'amagye basinziira ku ki bye bakusanze nabyo generalizing byebakusanze nabyo byebireetera omuntu oke singa munange bagambe nti wobanga oyambadde bubi ng'enviiri tosaanidde nti bakutwala mu kooti y'amagye nedda si bwe kiri bakusanze naki oba bakuwulirako ki emabega nga bazze bakulondoola okutuusa bakufunye okufuna kubanga this is not a one day thing nti bakute leero gendawo mu kooti y'amagye ne we do investigations after investigating wetutuuka ewuwo by the way reach even far okutuuka paka mu maka gyosula wetukonkona ewuwo ne bagulawo ne tuleeta sniffer dogs ne ziwuliza eza bomu ne zitulaga nti wano waliwo omuntu yenna either eyakwata ku kaganga k'emundu ak'essasi kubanga embwa zaffe zitulaga oba tulina abasirikale baffe abamanyi nti muno wetuba tuyingidde tusobola okuzuula omuntu yenna nga yalinako emundu kati mwami Kyaguba mwami Ruta Ferdinand bw'oba yina byeyagala olimba birimba leero nedako sorting kyogamba okwambala obubi kikukwasala according to the laws that govern the Republic of Uganda yes okuteebereza omuntu because our laws say no bakwata nemundu munju yes you a suspect okuntwala mu kooti nze gye sirowooza nti ntuufu oba omaze okunjajinga nedda oba omaze okunkonvikitinga ekyokulabirako oli muto nnyo bakutwala okuddira ekibi okyambaza engoye enjeru kifuuke ekituukirivu you know that it is wrong kusalira omusango nga gukusinza now the laws ekyo kyenyini ekooti zigamba nti ojja kutwalibwa mu fair court
a credible court. So Ame court is not a before credible a competent judge. I am challenging the competence of the administrators of justice in court martial. They don't have the competence in some areas. One, human rights. They don't. So a category of human rights, which is a whole chapter in Constitution, which is chapter 4. Otugambe mwamusanze ne mundu mwaliwo mugenyi yakyale uwega lino obuganga bwa bomu. This is wrong. To be a patriot, one thing is olabe ekikyamu n'ogamba kino kikyamu. It is not a must okwagira NRM byonna ebibi byayogera byambala. I'm not conclusively saying nti ono gwe bakutte either kubanga no musango kubanga bamusanze no mwami Kyaguba mbadde kutegeeza nti mukukwatibwa kwe bamusanga n'ekibumbe ekyo ne bamusanga n'akate ne bamusanga ne kamukalakasa byezimu ku weapons ze bamuvunana okukwati zezo Me, I don't know. You never know because I wasn't there. You are telling us mukalakasa ali mwe bomb kubonga mwina abasirikale mulina embwa ezewonyeriza kyenkugamba mukalakasa gye yalina kuba sigenda kugenda mu laboratory testinga what happened here and what was this. No, kuko nze kyenkugamba olwaleero investigations zikolebwa. After investigations ne bakutwala mu kooti. Wakutwala mu kooti omulamuzi alifira okugamba nti ekituufu kiri nti basing on the evidence that was brought before me before this court tolina musango oba basing on the evidence gye baleese olunaku olwaleero kooti zaffe olunaku ekiri gyewuwo nga we kyatuuka ku Mike Mukula olunaku ekiri gyewuwo nga we kyatuuka ekyo buli omu akisabira munne ate ekyamazima ekirungi kibeere nti tusabiragane okubeera sinakusabira. I think you have it within yourself to redeem yourself. Ekibi kiyite ekibi. Court martial si kyaffe. Ekikulu kiri nti sijja kuyomba na mukyala waka muntwale mu court martial. That is wrong. And okay, show me the difference between Idi Amin. The only difference now between Idi Amin and Museveni is that Museveni atuteereddewo sika ya kuro y'omulamuzi gwe bayita Guti. Lero libo Amini ye yali omulamuzi yekka. By me looking at you, nsobola okumanya nti you've ever trained in army or not? What are you trying to insinuate? No, I'm just saying it. I'm telling you now. By me looking at you, is it an offense to have trained in the army? I'm asking you. Okay, when I'm training Kamaje, yes. Mbera ndi subject ya terrorism. Mbera principal what training Kamaje in Uganda here? You are property of government. Thank you very much. Kati kyekiri kye nagambye Lilian. Tokutuleetera omusomo gwa mukyaka. Muganda nga kikonfirm tali batuteekateeka okubeera subject bakino so wobanga bwoba wakwatako ku mundu ate mukyakamuko you qualify to go to the general court martial regardless. Now nze mba nkutunuulidde bwenti osobola okukakasa nti nze nsobola okusalawo ne ngamba ono ya training abajetu ekitegeeza ono property wagavaamu either wagavaamu Ferdinand mumanyi in and out but you people are telling us nti makage wasulawo ke yakwata ku bomu kino kidole kye yalina kyali emundu I gave you an example nga bw'obadde oŋŋambye nti obakusanga ng'oyambadde bubi toyambadde kooti ngaze musajja wattu tosanyiridde enviiri bakukwata ne bakutwalira mu court martial, which is not true. I'm refuting that some 7 to 10 years back court martial badde now I'm seeing the analogy between you mu mwaka guno tulina cases mekeza court martial. It therefore means that this is the time for the court martial to operate. Because it's showing us no. Listen, it's there, it's active because right now it's showing us that you can indeed activate the war to Ugandans.
You can activate a Yes, to Ugandans. That is a Kubanga, that's what you say. Argument. It's simplistic, but remember, abantu argument is simplistic. I'm picking this argument out of what you're telling me. No, how to cover? Do you know how to cover? Do you know how to cover war? Do you know how to cover war? Yes, I know. How do we do it? It's not for this debate. Now, if please, we are debating something which is beyond us. Kubanga, him and me, we've never been army, we've never been soldiers. Per se, I don't know my brother, but me. For me, I'm not arguing to justify. But what I'm saying, I am saying it is wrong. It is wrong to get a layman like Ferdinand, whom I don't know. No, me, I know him. If you don't know him, me, I know him. Basically, if me, I know him. I know him. Me, okay. I don't know Ferdinand. 2, I don't know because me. I don't know Eddie Mutwe. 3, I don't know Nubian. But we all know that those are the people. That Nubian is a ragamuffin. Bob Wine is now acquiring and is not a breadproof. It's Amadika. No, I'm telling you this. There's nothing like an Amadika mufriti ya chabulanyi. It is just an unordinary car. Iringa ya kusasida. Iringa ya furufiga. Echo gochi mani. You are a kugamba. It's an Amadika. It's not an ordinary car. Na ye Muganda wa nze kankubulire, never judge a book by its cover. Totunuliranga butunulisi muntu nogamba ne yeno flask munda temuli muvachumu. You get? First open the flask, see what is inside, whether there is a vacuum or not. Now okubera bumezi wa nogamba manyi bakola ansobi. Which it's okay. I want to ask my final question. Yes. So, Betubanga, the assumption, the presumption of innocence is now overtaken, and the only institution that now can listen, that can now prove your innocence or not is the court martial. It is court. Where does it is the court martial? It is court. We are talking about court martial. Should we? I think that was the debate. So where does that leave our normal, ordinary courts? They are there. Where? Buganda Road Court. What are they doing? Even should we go there tomorrow? I have a matter there on 15th. Should we go there? But I am worried. That soon I will be also loaded off to the court martial. Because Ferdinand Chiakweza is pretty much what I do every day. No. So I am a subject. Let us not. I am a candidate for the general court martial. Let us not exaggerate for people, for purposes of people to understand what we are talking right now. Tuli mukutekawo okuziba amaso nti ekoti ze Uganda ziriwo. It is the case. Omuntu yakoze a very simple activity in exercise of his constitutional rights. Ochiwulira yakwatiddwa is going to stay away from his family for 30 good days. Ochiwulira gotoberanga ko mukomera, you better listen, I tell you the experience. Gwe bakutwala yongo okutte osude obuzi wali parliament. Me I was there. I'm telling you. Ekibuzo kyange Muganda oyo mwana already mwamukonde eminze. Mayanja is guilty before the pronouncement of a judge. Nze kyotegedde kiri kimu, kyenkugambe kiri kimu. Okitegedde? Never judge a book by its cover. Bakwata wano. You are insinuating that Ferdinand is a terrorist. He has guns. He has bombs. No. And those are the things he brought on the street now that's a blackmail. That's a blackmail. I said you never know what happened in his past. Do you know what happened in his past? So move straight from where you seated. Move straight to your destination. Nayengo Manyi, someone knows that this so and so Mayanja is moving from here, is going home. Okay, mujja tuta mutimala. So that we have been killed. Tuchagenda maaso. Mwami Ferdinand abadde wagenda mu kooti olunaku olw'enkyaka. Ngagamba nti producing ibo bamulamu bamufutu manye wawali. UPDF negamba nti twamuweereza ekitalya yebakeyo paka ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno gwennyini. Awo njagala okubuuliza nti kino kituleka wange eggwanga.
okutwaliza wamu bwe tuba nga tukitadde bwe tuba nga tukitadde nga tukirabisizza eriiso ly'abannayuganda bano bennyini nnyini. Ekirungi eggwanga lye tulimu ggwanga lya Katonda kyekirungi. Muganda wange akyogereko n'agamba tugenda kwesanga nga Archbishop Munamagye simanyi wa Museveni yalonda ba Archbishop. Tugenda kwesanga nga simanyi papa gwalonda abeerani oyo oba saabalabirizi b'eggwanga simanyi nawo ngamba nti tugenda kwesanga Banamagye n'atuwaayo n'example ze naye we twesanga Banamagye tujja kuba twesiimye eggwanga lyaffe lijja kubanga n'abamagye baze mu Kristo Yesu okusinga kyetubakubireko kubanga ku buno obudde we tuli tetusobola kumanya nti abasirikale baffe basaba kubanga buli kaseera gye bali mukola mirimu gya ggwanga naye bano bannaffe bali mu kugamba buli omusirikale lwatambula bwati n'agenda awo tudduke emisinde. President Museveni eggwanga lyaffe wagamba nti omusajja Ferdinand bamututte ekitale yeebakeyo sigenda gamba nti kirungi. That's very bad. It is very bad. Omuntu omusi bamukomera niwe lunaku lumu nga that person is sober abadde alina byakola really kiba kikyamu. However tomanyi lwaki agenze ife kyetumanyi byebigambo biri muganga kati muganda byagambye court martial ye mutaddeyo bamagye gamukoze naye Robert mwami Kyaguba wali wenakubuuliza ekibuuzo investigating department CID of the police. Yes. And indeed emabega wonna ebadde ekola omulimu gwayo ng'era ba suspects ebatwala mu kooti n'obujulizi obubalumika. Who gave the report? Now kati njagala kubuuza who does the investigation mu UPDF ku musango ng'ogwa Ferdinand? Tulina crime intelligence mu UPDF? Yes. Ekulemberwani? Semwai. Ekulemberwani. Afanda Belkandiho. So Kandiho yagenda okwadi kubanga CID ebadde ekola bweti nti bwemala okunoonyerezaako era ereeta ne officers mu kooti okutestifying. So should I warm up for Kandiho okujja okulumiriza Ferdinand alina bomu alina mundu alina masasi? I've ever seen Grace Akuro going to court okulumiza omuntu. Yes. Yagenda mu criminal good ya high court ng'agenda kulumizani musango which muganda wange stop undermining bwe mulimu gwe to investigate and adduce evidence in court. Stop undermining people. Waliwo abakola ku divisions omusango we gubeeranga munene like ngoguliwa. Now that highway robbery gyenjogerako eyo robbery gyenjogerako is a big case involving millions and millions of money n'abantu abafudde. Muganda wa Mwami Kyaguba kinzirizayo ddala ku kibuuzo kiri ekyenda kubuuziza nti kino tekireeseewo okutya mu bantu. Olowooza abantu tebagenda kutandika okutya amagye nga buli walaba kuwa amagye badduka buddusi? Bajja kuba bakoze kyamu kubanga amagye gaffe ga mpisa amagye gaffe ga mpisa era bagazimbira ku mutendera ogwa discipline. So buli munnayuganda yenna waali mukubiriza okuba nti tati amagye gaffe bakolagane nabo babawengako ne information baleme kwewala abasirikale kubanga amagye agatulugunyanga nga abantu amagye agamin by then nga niwoba omusanze mu kkubo otandika emisinde naye kati amagye gaffe wana otambula n'omuyitako nga takukubye luyi n'omuyitako bayira batulanga mu basi ng'akugamba nviiramu awo ng'olina okuyimirira n'afuluma nga takwadde yadde nusu emeka. Right now omusirikale tasobola kufuluma motoka yo
nga takusasudde olowooza si byemu ku bintu ebigenda okudda tebisobola let us not predict ffe tusuubira ekiriwo right now okumala ebbanga ddene mwonoonye erinnya lya Idi Amin. I want to put it to you nti abanayuganda tebalabangako magye gali discipline ngaaga Museveni era nze ng'omu jjajja wange one of my grandies yabeera married oyo history era ebintu ebirungi byonna ebyajjanga wano mu ggwanga nga biyitiramu ki era abakyala abaganda wano bettanira nnyo okiwulira bettanira nnyo abasirikale aba Idi Amin. Yes naye kati nga kweva ku bino bye babasomesa ekyankwanzi abasirikale ababadde discipline babadde basirikale ba Idi Amin. abakyali mu magye gaffe but Abaamini bali exception abakyali mu magye gaffe bakikasire gwanga afudde agamba bano betuli nabo si basirikale bano bascout kitegedde byo bigambo byakasirye gwa so it is not proper okubeera wano n'otandika okuddira ebyo bipropaganda byamu naye nekira kyenjagala okubuuza twalabako was it 96 omukolo gwali kololo President Museveni najjamu combat n'ayambala ekanzu omwami Waswalule yanzigiriza kyabayita politics of symbolism mwami Museveni yayambala ekanzu olwaleero buli wajja mu parliament nga waliyo issue eri sensitive agira mu combat eya ame kitegeeza ki nze nkikuteekako nti pulogulaamu y'okufugira abantu mu kutiisibwatiisibwa n'okutya ebadde nga onu nga buli lunaku ebeera implemented bit by bit okitegedde ng'anyabatiisa kubanga okutiisatiisa omuntu mu ggwanga lino kiba kikyamu of course Museveni akikola buli lunaku atiisatiisa Museveni akugambye parliament ena dress code n'okunsonga bw'oba ogenda mu parliament tomala gambala it is only Museveni who puts on those army fatigue ate representative kugambye ba army representative bambala ki nabo beera mu combat yes it is wrong no it is but no, that's their code of no it is wrong please ebizengo yeza kakati n'akiikirira abasamiza agire mu mbugo naye wali agire mu mbugo naye wali samembi katolu bwama abadde akyogera bulijjo nti ye musamize naye in fact bamufulumyako lumu nga baga nti tayambadde nga honale yali ayambadde biki yali ayambadde engoye z'endala simanyi so Museveni tumutya buti naye bikombati by'amagye mu parliament bibeera out of place nedda bibeera out of place singa speaker yayogera n'agamba abasirikale mwenna abatula but speaker is also a victim under captivity yabuza head of state amagye agayingidde parliament gwekugwe mu ggwanga lino andi gwolaba ali ku credible akoleddeko ekintu kyosobola okulaba n'ogamba really okujjako bwoyogerako abaafa Waswalule zimanyi sijuyi what right now ani aliwo gwolaba n'ogamba really this person ankoledde ekintu kyensobola okulabirako this the right kubanga ngandi kadaga bulijjo yaba defending every time mu opposition bulijjo yaba nagamba nedda this is a controversial bill let us twist it like this mubenga mu benefiting right now ogamba is also under captive no tutunulira ekintu kimu ame officers wabanga atambula okulaga onomanya tanti this is a colonel this is a general this is a major bobayina okujja nga bambadde uniform yabo because it's their duty to represent n'omusirikale ali wabweru amanya nti omusirikale wange wuli wali ayogera ku floor of parliament naye mmwe buli kaseera omuntu wayogerako ekibaga oyo yewaffe nga mukubenga olwokuba ayogedde ali ku saidi yammwe muntu kyayogera ekituufu gwe mulabirako ne mugamba really this person is credible ku ddakiika ziri 18 ezibulayo okubanga tuwunzika show yaffe olunaku olwaleero njagala mwami Robert Mayanja wamu ne mwami Robert Kyaguba bampe endowooza zaabwe ku nsonga ya Deputy Inspector General of Government
omukyala Mariam eyavuddeyo n'agamba nti abakulembeze okwetoloola eggwanga Uganda mulina okuba nga mulangirira ebyobugagga byammwe byonna bye mulina oba si kyo mugenda kufeesinga leadership tribunal. Njagala okuwulira okuva ewa mwami Kyaguba ye ensonga eno ajogerako ki nga tunatera okuwunzika mu dakiika ntono nnyo. Neyanza nnyo mu dakiika nga 3 bannaye kino kyatandika dda. Buli mukulembeze ku mutendera ogwo gw'owaggulu olina okwanja ebyobugagga byo. Twalabako ne wano katolu nani ono womayuni wankulukuku yani oyo Ken Luchamuzi yali aganye ogamba nti sagala kuleta kamoruka karibu kubanga ne bagamba tugenda akakwata okutuusa bwe yavaayo n'agamba wayi buli ebyobugagga byaffe bibino kuba yali aganye ebyaddala okutuusa bwe yavaayo n'agamba ebyobugagga byange bibino bye nina ennyumba bweti ewankulukuku n'akamoruka karibu ne wano ennyumba yes. Kati ebyo byebiraga nti wayingira parliament nga togenze kubba balala. Woba wayingira parliament ng'olina ebyobugagga ebibalibwamu miliyoni 4. Ebyo bye tumanya nti okay onaze kuweereza taze kukola ki? Taze kusabiriza. Naye kati muganda wange gwe abamu bakitwala nti olwokuba nti balabye Kyagulanyi aleese emmotoka ya miliyoni simanyi bibiri. Era nange mbadde njala kubuuza nti kino tekivudde kuba nti omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu yafunye emmotoka. Bibadde ngawo nga bagamba omukulembeze yenna ne ku mutenda gwa LC5 wa district tulage ebyobugagga byo byolina natandikira wamanyira n'omusolo gw'osasula obanga tolina abamu batobangibwamu musolo wobanga kubanga bayinza n'okujja ne bainvading ebintu nga bagamba bino byayingira mu makubo makyamu wayingira parliament oba wayingira obwa LC5 bino tebyalimu wali tolina bino tegeeza n'ennyumba oyinza okuba waginyaga gundi kubanga omusala gw'ofuna ogw'e miliyoni 5 ofuna otya kino eky'emiliyoni 3 nti nasonda wasonda mu baani wali osabiriza nedda ffe tugamba okuba nti omanyi byolina kyekisinga obukulu osobola okusavinga abalala ne gavumenti emanye nti kino kyennina mu buno obudde era bannaye we mba nfunye kino ekirala ng'enyongereza this time kitegeeza temugenda kunvunaana kubanga ngenda kuba within mu musaala gwange gwe mbadde nfuna per month. Tekize kulwa mukama waffe nani ono mukulembeze Honorable Kyagulanyi yes tekize because of him no kibadde ngawo era parliament ntuufu IGG mutuufu ogamba nti banje ebyobugagga byabwe buli omu amanye buli omu kyali naye kati emmotoka eyingiddeyo wano nga 12 esobola okuleeta controversial statements buno obudde ne bagamba bagende lwaki no anti waliwo ebibuuzo bingi nnyo ebyebuuzibwa nti yayingira etya mu ggwanga. Last time nabagamba saagala nnyo okubeera clearing agent however kyenalabye Jane Akero bamubuuzizza kubanga yali commissioner ne bamubuuza ne bamugamba lwaki emmotoka eno yayingira nga mugibalidde nti yayingiranga za kusaasira muganda ezayogedde Mayanja ezakusaasira n'agamba nali sitegedde ti yali bulletproof n'agamba temulina byemupimirako kumanya nti this car eri mu category bweti kyobola abagirekodinze bagende bagyekebejje batubuulire kati gavumenti egenda vaayo oba URA egenda vaayo tubuulire nti ekituufu kiri nti emmotoka eno eri A, B, C, D tuleme okubeera nga ababodaboda abagamba emmeri eze kulwanyisa Museveni eri wali simanyi baleese ennyonyi endala enwanyi egenze Sudan tuleme kubeera nga ababodaboda nsubira we wait tufune clear information ku motoka y'omubaka ow'Ekyadondo then tulinde n'ebyobugagga ababaka baffe banayanja owa IGG before the floor of parliament ne bano betwalonze kubanga abamu bayingidde parliament anyway so byebyo kati ulira okuva ewa mwami Mayanja nate mu ddakiika zino ezisembayo
Uganda ina ebiteeso ebirungi ku lupapula ina empisa embi mu kubiteeka mu nkola. Proposal ya IGG's office n'ebikolebwamu yali proposal ya kulwanyisa bukenuzi. Nze ndowooza nti olwaleero debate yandibadde nti office ekyalina amakulu byekoze bannayuganda kuba be babosi bwe baba nga be babosi babitegedde babifunyemu. Emboozi y'okudeclaringa ebyobugagga si mpya nga Robert bw'ayogedde era tesasamaza era teri ku unique ku Kyagulanyi. It's a requirement bw'oba ojja mu buweereza okudeclaringa byolina. Kujjako nze ninamu obuzibu ate bo baminisita badeclaringa ddi nga tutandika naku head of state kubanga Mwami Museveni butuwulira nti abakulembeze mudeclaringa bye mulina naye ebyo bye babideclaringira wa tu IGG buli kisanja ndoza kati kuno gwafuuka mukolo kalombolombo nti abantu bwe balondebwa abapya nga avaayo nga naye akola statement atulire akasente nti mudeclaringa byonna bwe mulina bye bamuwa biteekawo. Kuba Nandi mwagadde akeera enkya tuze press conference agambe nti ababaka bamwe bwe bati bwe bayimiridde. Okay, bwaba abibasaba ajja mawulire lwaki bwabifuna tajja mawulire ate abitwala waka kiyinza okusumbuwa okutakulaba nze nga bwe nkiraba naye ngambye nti system entuufu yandibadde nti bwamala okujjukiza abakulembeze obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okudeclaringa bye balina era yandibadde akomawo na reporting eri abantu nti abakulembeze bamwe okuviira ddala ku head of state bayimiridde bwe bati. So nze sirimu abo abalowooza nti kino kyazerwa Kyagulanyi. Kimanyi nti Kyagulanyi wa butaala ayagala nnyo obutaala nyumira nnyo erinnya lye busanga tulyogerako nankubadde nga terikyakola nnyo makulu naye kino kibaddewo. Tusobola kidebatingako nga tutereeza kubanga eyo office ze zimu ku office z'abantu ze zimu ku the avenues abantu ze basobola okyekingirako government oba naabo be bawadde obuyinza bwabwe. So nze nandoozeza nti office ya IGG okubeera much more credible and more transparent tekomaawo abadeclarinze gye tugambe nti Mayanja Robert ye ya compliance ebyo yabitubulidde era azitowa sente bweziti so that naffe eri nga tubeera ne Mayanja Robert tusobola okwebuuza kati tuwulira agula ebyalo yavudde ku ki naye babyogerako ne bikomaawo. Ekyokubiri omukulembeze tatukulembera mu nkulaakulana yokka bwe tuba tusaba tuga nti otulokole mu bubi kandi omukulembeze naye waba atukulembera mu bulungi ne mu buki ne mu bubi. President Museveni naye abeera ekyokulabirako yakyogerako dda nga tumukunya ku bye Congo naganze Congo nabbayo mugogoka abbayo mugogoka naye ate bwe twamaliriza nga batututte mu kooti Museveni ne muganda we Salimu Sale baali basuspect abanene nnyo naye gwono musango nagwo gwafa mu ngeri ya diplomacy naye tulina fine gye tusasule Congo olw'okwegirisiza ku ki ku byabwe. Akati President Museveni yali Congo ne muganda we Salimu Sale ye tetumubuuzanga naye owaayi kacyango jjano mu 86 wajja ne counter suit era ndo tugambe kitando genda kigula mulago kakati olwaleero ng'olina ne faamu z'ekisozi ze tumanyi nti zaali zaawano nawali kati ozitowa kyenkana ki yandibadde kyakulabirako yatugamba akolera miliyoni 3 ti kansala wa KCC Owero sisiri asinga President Museveni omusaala ekyo bakigambe guno omutwe ogwange kizibu naye nze ngamba argument yange eri nti IGG asokere ku president abeere ekyokulabirako tujja kuba mu ngalo tukakaaba baka baffe betwalonze bano basegirinya bawakinanyeko n'abalala badeclaringe kakati segirinya lwaki adeclaringe suuti z'ebbiri ziyagula mu kesisi nga Museveni tannatubuulira okuva lwe yava mu nsiko okutuuka leero atuuseewo. Mwami Mayanja sibula abatulaba njagala okwebaza abatulaba nete njaga kubira omulanga Robert negataako mu campaign eno tusomesa abalonzi obuyinza bwabwe babukozesa ddi babukozesa batya ekyokulabirako ekyamangu obuyinza tubukozesa mu kalulu buli wonoogenda mu kalulu n'olonda ebyekisiru musimanya Robert yaguze nnyo bbiya n'olonda bbiya eggwanga olitadde mu ttaka
mwabalonda ababaka naye tukubuuza olwaliro omubaka wo gwe walonda wamulonda kuki lwaki nga tomanyi weetunda wekka toliiwo era gino emyaka 5 tegikwatako leka abantu bakole ebyabwe wumula tulidda ne sente za walaji omulala mu kisanja ekiddako weebalinyo weebalire ddala yabadde mwami Mayanja mwami Kyaguba naye kasibula abatula neewunyiza muganda wange Mayanja okuvoola abalonzi baffe ekyo nno kikyamu kubanga ogenda kuddayo onoonya akalulu ate manyi bye balonda walaji ewaffe balonda amata nze saaliyo ewamu abantu abawano balonda akalulu lwakuba nti gwe balonda baali tebamumanyi ne balonda tulonde manvuuli kuba nti omukungu wammwe omu yagamba omukungu wammwe mulonde emwanyi eyengedde kyeyabagamba mbwebeera myufu ne batuswaza naye muganda wange yamugamba omuganda wange omu yagamba kabaka Ssaabasajja gy'oli yonna ddamula gikuume gitereke gimugjeeko gitereke ebbali kubanga kadde konna suuti zigenda ayirika naffe kubanga ffe tumutunuulidde naye abadde batulaba olunaku olwaleero mwebale nnyo mwebalire ddala kuba nti musobodde okwekuumira ku alternative digital byetwogeddeko olunaku olwaleero kyemmanyi ebisinga abamu temuli basanyufu naye tetugenda kwogeranga bisanyusa byokka wabula tulina okubuulira eggwanga ekituufu bwe kiri gwe ng'oli awo omanye nti eitha neenyigira mu kino kiina we kinteeka mu katyabaga oba neenyigira mu kino kiina we kinteeka awantu awalungi therefore mubeere nga muli bantu balungi mwekuume mumanye ekikyamu n'ekirungi bazadde baffe mubuulire abaana baffe kubanga ekisinza okwonoona eggwanga beebano abavubuka betugamba nti abavubuka abato abasomesa tombuzaabuza abaana baffe betulina betugamba abavubuka nosanga omwana nga myaka 15 nga agenda mu kkomera ekyo tukitwalanga omuzadde yali reckless atabuulirira mwana we omwana oyo ayinza okuba nga yakulira ku lujja naye nga teyakulira mu maka therefore abaana baffe mbakuze bulungi abaana baffe mbatuuze abaana baffe mbabuulirire baleme ogwa mu katyabaga tutandike okudda ku radio ku tv okwerumaaluma nga bwe tubadde olunaku olwaleero nga tugamba lwaki ono agenze wali so ng'amaliriza bazadde bensinga okubira omulanga kubanga gwogenda okukaaba enkya ng'omwana wo balina we bamutadde ate nga oyinza okuba tomanyiiwo niwe obanga omanyiiwo naye nga tosobola gendawo kumugjawo kubanga omukono omuwanvu ogw'ekyuma gwe guba gumulina therefore mbakubiriza mwenna mwagale eggwanga lyammwe mubeere abanayuganda abalungi uganda egenda kwegatta okubeera one of the member states mu Africa so tugenda gata Africa yonna nga Uganda yekulembedde yekuta omumuli kyebayita pan africanism mwebale nnyo mwebale ddala Kyaguba Robert erinnya lyange mundabiranga ddala 26 bwe tuba tulonze enewe kubanga wali obutalonda ati babano ebisanja byagala kufuuka bagala byongezaayo bano aba independent bano kubira embaale kati nakikomyawo emboozi eyo tujja kubanga tujongerezako olunaku olwokutaano mwebale nnyo bamikwano ababaddeko okuva gye twatandikidde okutuuka wano wenyini we tugenda okubanga ate tunzikira nsiima nnyo omwami Olate Jeremiah webale nnyo kubeera ng'olaba komenti yo tugifunye bulungi nnyo ddala naye weebale kubeera ng'ate kwoli tusiima bwongerwa abalabi baffe ababeerako abeefiriza kaddata ku netiwaaka eno enzibu okukwasa etugikwasa eno neno n'olaba nga kweri ate nemala neebuukako naye nga ffe weetuli okubaweereza embuulirire tefa yonna olwolugero lw'Abaganda embuulirire tefa yonna so bwe mubanga mufunyemu ekyokuyiga olwaleero mukitwalire ddala mu maaso omwami Kyaguba agambye nti tetujja kwogeranga bisanyusa ggwanga lyokka wabula tulina okwogera ebyo bannayuganda bye beetaaga okuba nga ate bamanya n'okusobola okutwala eggwanga lyaffe mu maaso the voltage
program jolaba bino bena obisanga wano ku the alternative digital kufetuwayo kubanga tubaweereza era tusiima bwongera tusiimye mwami Robert Kyagubo kubanga tweyunzeko olwaliro awamu ne mwami Robert Mayanja olunaku olwenca ku Mighty Drive ate mwesibwa omulangira Nakibinge Kimbugwe agenda kubanga walinga nnyonnyola ensonga za Buganda zonna aze mwetaaga okubanga ate mumanya bulungi nnyo nyini ddala sigenda kubanga nsokawo wano amanya nze Omumbejja Luwede Lydian nkoze ne munnange omwami Mokose Arnold Anthony yabadde producer for olunaku olwaleero omukyala Teddy Tenjo Nabukeera abadde ku kamera awamu n'omukyala Elizabeth Musiitwa abadde ku kamera olunaku olwaleero omwami Rogers Tulyahabwe yatutegekedde kacaayi kana akalungi katuwoomeddwa wano ku coffee ku gaali osobola okubanga okafuna ate nga kawoomu bulungi nnyo bakakupakingira nosobola okubeera nga ate ogenda nako yonna gy'obeera olaga ab'ebirango tubaaniriza bamikwano ennamba eri 0702 9076 enamba eri 0702 9076 ayina ebirango ebyenjawulo aye namba gyosobola okubeera nga ate oyitako noyogera n'omukulu anaabagikutte then nakubulira nabiki byewetaaga okuba nga omanya tusisinkana omulundi ogujja mubeere bulungi mbweraba Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Have you read a book that makes you want to shout the title from a rooftop? If you haven't, then here is that book. The Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government by retired Justice Professor George Wilson Kanyehamba. Renowned Kenyan jurist and panelist Professor P.L. Olumumba and many other amazing speakers will grace the event. Do not miss the book launch on March 26, 2021, 2 p.m. at Imperial Real Hotel. The ticket comes with a book, all this at just 200,000 shillings. Call 0702 9076 or 0783 04 7785 to get the book or follow up on the launch. This event is organized by Alternative Digital in partnership with retired Justice Professor George Wilson Kanyehamba. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.